Bassebo ne bannyabo, nze Abraham Luzzi, neesoboddeyo okuvuganya ku bubaka bwa Paalamenti nga ebimu ku bindeese abagezi n'abamanyi abaatusookawo bagamba nti omuntu amanyi bw'osirika kireetera abantu bangi nnyo okubonaabona, naye kiba kirungi nnyo n'oyogera waakiri abantu ne batatwala by'oyogera gwe oba ogukoze. Njagala kubajjukiza obumu ku buvunaanyizibwa bw'omubaka Paalamenti singa mba nnondeddwa njagala mbukole mbunnyonnyole n'abalala, era nina ebintu ebiteeso bye njagala twogereko. Ekisooka, kibi nnyo okulowalinga n'okukakanya ebisaanyizo by'omubaka Paalamenti ku senior 6. Nina ebiteeso bye njagala tuleete mu Paalamenti ng'omuntu okubeera member of Parliament at least oyina okuba ne masters degree, olina okuba nga oyina emiliyoni ekitono ennyo 5 ku akawunti. Ekyokubiri, ng'olina kye weekoleddewo oba ng'olina ekintu ekyenkalakkalira ekiraga nti ebyaddala olina ky'okola ekiggumidde. Ekyokusatu, tulowooza nti olina okulaga nti osasula emisolo gya gavumenti era owagira gavumenti ebivaamu ssente ebisobola okugiyimirizaawo, nti ekikuleese tozze kulya, tozze kunoonya mulimu, tozze kutawaanya bantu. Ekirala, twagala okulaba nti olina kye tuyita turnover, nti omwaka okola ssente mmeka, ekitono ennyo zaalibadde biliyoni 2. Bw'oba tokituukiriza kisegregatinga ekisengejje abantu abajja okumala ebiseera n'okusumbuwa abantu n'okutwala ebyobukulembeze ng'ekintu eky'okuzannyisa. Singa munaaba munnonzigigana amateeka ge tugenda okuteekawo, tufune abakulembeze abasaanidde era abattuludde. N'ensi ze twegomba nga Amerika zaatuula be tuyita founding fathers ne bakola amateeka nga tebageekolera wabula nga bagakolera abo abanaddawo, era kwe batambulira paka kati. Tosobola kuva buvi eri n'okyusa bukyusa bintu nga bw'obyagala amateeka agamu. Ba founding fathers bali baakikola olw'ensi yaabwe okubeera great, kubeera y'amaanyi. Ekirala, njagala okubategeeza Bannayuganda nti kya bulijjo Abannayuganda abalina ensa be balina okumakinga sure oba okukakasa nti abantu baabwe abaliddewo bagenda kuba bulungi. Tuwakanya n'okuwakanya ekyabalonzi abayitirivu okubeera nga bamiitinga oba nga basisinkana abeesimbyewo. Kampeyini zidde nga online, abantu badibeetinge bawe endowooza yaabwe, abantu bwe bavaawo bagende balonde. Temukkiriza, tetukkiriza beesimbyewo kusisinkana bantu ku byalo wa. Kireeta corruption, kireeta okuwaawaayo obuntu abantu n'okusabiriza. Olwondo abantu balonda omuntu olw'ekinyumu, olw'ebiggaali zaayisizza nno. Twensi eno tugiwe ekitiibwa, tugiteeketeeke abaana baffe basobole okugisanga. Nga mmaliriza, njagala kubagamba nti mu by'obukulembeze temuba kweyagaliza. Twagala omuntu ng'ozze nga by'ogenda okwogera biyamba eggwanga lyaffe, nga tozze kulya ng'abantu bwe bakirowooza, nga tozze kuzannyirira ng'abantu bwe bakirowooza. Tusaba eggwanga lyaffe tuliwe ekitiibwa, abaana baffe abagenda okuddawo basobole okulisanga nga lyeteeseteese. Kijja kulabika bubi nnyo nti ffe ababadde bamanyi ekyokukola tetukyogeddeeko oba tetukikoze. Nga mmaliriza, njagala kubajjukiza gavumenti yeekolera abantu, bw'eba ekolera abantu teyawula. Ebyobufuzi just nga olaba ttiimu za mupiira, naye bwe tutuuka mu gavumenti, gavumenti yeekolera abantu. Temuddayo kubanja bakulembeze bye mutabawola, temuddayo kubanja bakulembeze kubakolera kintu, kuba nabo bennyini tebayina ssente ziyinza kubakolera ebyo. Omukulembeze ssente z'olina zizo na baana bo, okolera baana bo ng'omuntu omulala yenna. Mukulembeze kwewaayo na kukolera ggwanga, eggwanga ne likolera abantu baayo. Maliriza nga mbagamba ebintu ebimu bisoboka, tuzimbe amayumba abantu bagagule ku ssente entono, tuleete ba investor bateekemu ssente, ekisoboka kikolebwe abantu bakyuse ku bulamu. Ettaka gavumenti erina okulitwala oba mwagala oba temwagala, ne bwe gunaaba nga si mulundi guno gwe twogerako, etteeka lirina okujja. Yes, ettaka ligende mu gavumenti, naye nga gavumenti yepulaningira buli kitundu. Amayumba bakole amayumba g'abannansi we galina okuba nga geeyagaza, banka ziwole abantu, abantu basasule. Abasomesa balina okulinnyisibwa emisaala, ekyo oba oyagala oba toyagala, n'abasawo tini okujja okugatta n'abasirikale n'abakuumaddembe, kuba bano abantu bakola emirimu minene nnyo. Naye kirabika bubi nnyo, waliwo imbalance, nolaba omuntu ng'afuna miliyoni 180, miliyoni 70, miliyoni meka, ng'omusomesa asomesa abaana baffe ate afuna ssente entono. Waliwo ebintu ebimu nga babirowooza baba tebeeyagaliza. Bwe ŋŋamba nti mmwe abalonzi mwe mufunamu birowoozo bino, Bwe tuteesa bino, nze nyinza obutakifunamu direct, naye eggwanga ligenda kifunamu. Bakuutira nga mbasaba mwesige nga mulonda abakulembeze kusinziira ku busobozi n'obuvunaanyizibwa n'ebirowoozo byabwe. Nze nga nze neewaddeyo okubabeerera Kampala Central MP, omukulembeze ow'enjawulo. Londa Abraham Luzzi. Smart campaign, kwata bukwasa otambuza ekifaananyi kyaffe ng'okitadde ku simu yo, ku profile picture yo oba ku status. Fe oba okoze ogwaffe. Temwerabira, Sara is tall.